Omuvubuka ono yakubye mukazi we embaga naye omukazi afumbye wiiki emu n'adduka n'addayo mu bazadde be. Omuvubuka ono yakutte ebintu bye bulungi nnyo n'abitwala ewaabe wa mukyala we n'akyala bulungi nnyo ewaabe wa mukyala we n'abawa ebintu bye. Kyokka omukazi mu wiiki emu yazzeeyo ewaabwe takyayagala kudda mu maka kufumba. Kati ono kyakoze agambye nawaayo ebintu byange, omukazi wuuyo agenze kaŋŋende ku buko manje ebintu byange. Either bampe ebintu bibiri, bampe ku bibiri bampeeko kimu. Bampe omukazi nkomawo naye oba bampe ebintu bye nabawa bye mba nkomawo nabyo. Kati kyakoze agenze ku kyalo n'akuŋŋaanya mikwano gye, kubanga mikwano gye baali basale mu mukolo gwe, baamusondera ku mukolo guno okusobola okuba nti gwaliyo bulungi nnyo. N'abagamba nti omukyala gwe naakawasa yanobye, mu wiiki emu yanobye, n'adduka n'adda ewaabwe. Kati mumperekereko ŋŋende ewaabe w'omukazi manje either bampe mukazi wange nzije naye oba bampe ebintu byange bye nabawa bye mba nkomawo nabyo. Abavubuka mikwano gye ne bamugamba bulaaza ffe babo totumye weesitukidde, nga bazibuukira awa piki awa ki awakagaali nga bavuga mpaka waabe w'omukazi. Ne batuuka mu lujja ne bagamba abaawano muveeyo nga bakulembeddwa muko bazze kubanja bintu oba mukazi. Omukazi kyakoze yeggalidde mu kisenge ky'abazadde be nga tayagala kufuluma. Ne bakkirizaako omuko n'ayingira mu nnyumba ateeseganye n'abazadde. N'abagamba mumpe ebintu byange bye nabawa oba mumpe omukazi ŋŋende naye. Omukazi n'akamuwasa afumbye wiiki emu n'adduka n'agenda. Kyokka nga n'ensonga z'omukwano yali anzise ennyonta. Waaki yakkiriza n'anfumbirwa nakkiriza n'enkyala ewammwe mu maka n'embawa n'ebintu byange nga tanjagala? Yandibadde abigaana n'agenda n'abo baayagala. Baayagala baali tebasobodde mmukolera mukolo. Kati nze mumpe ebintu byange oba mumpe omukazi. Lwe lutalo luno lwolaba. Kati kankutuuseeko vidiyo eno gyerabireko mpaka gye byaggweredde. Omuko yamaliriza bamuwadde suutikeesi emu. Vidiyo okusaba ogimpereka like etambule tuuke ku buli muntu. Vidiyo yiiyo. Akati mukulu kulaba abantu abakuŋŋaanye mu kitundu ekyekalagala naye tetutegeera kiki ekigenda mu maaso. Kakati ssebo obubbi bwasuse mu ggwanga lino ekitegeera ssebo wano tulinawo omukazi waffe twamugula sente ze tutasobola kubalo. Kitegeera twasonda sente nga bavubuka nga muvuka munnaffe ayagala kuwasa muvuka ne tumugulira omukazi ne tugula endongo emmere ennyama buli kimu. Omukazi ssebo bw'agenda okunona omuzigo amalayo bbanga ki? Yeetaagisa ennaku nga ssatu. Omugole agenda mu mwezi ssebo. Omukazi yaleeta omuzigo taddanga waka. Bwe mwatuukiridde famire y'omukyalo oba maama oba taata oba kalabalaba yabanyonyola. Kwegamba famire eri yabubbi, famire tetegererako ddala famire. Abantu bamu tebategeerekeka, tubabuuza kino batugamba kino, tubagamba kino batugamba kino. Omukyala ye mwayogeddeko naye? Omukyala kwegamba omukyala adduka buddusa alinga nseenene. Omukyala abuukabuuka akola ki kwegamba tetubitegeera tuli wano. Tekitegeererako ddala. Kuba ekyalo kyonna kikuŋŋaanye awamu ne disitulikiti ezituliraanye ne Ssembabule. Abantu tebeetaaga okumanya omukazi mubadde mwayiseeko mu b'amateeka bonna. Ne bolo ya polisi tugirina etukkiriza okujja okwaza enju eno tuggyemu omugole. Buli kimu mukiyina. Buli kimu ekyetagisa tukirina. Mbadde mwetaaga ki olunaku olwaleero? Ebintu bibiri bye twanonye wano batatuwa mukazi batuddize ssente zaffe. Namukazi tutadde mu piki buli kimu kye tutaddemu n'olwaleero tukyagala. Kakati ate nga muba temuyise mu mateeka mukulu. Ate olwo amateeka tulina ebbaluwa etukkiriza okwaza omukazi. Amateeka gandibadde gati si kujja kunona mukyala. Kaakati ssebo mukama wange n'abapoliisi batuuse dda mu kifo kino. Olabira wano. Mulinawo n'abapoliisi? Weebali tuli mu nsonga tumaliriza kubiri twagalako kimu omukazi oba ssente. Bamuli bakambwe abatuuze. Ate okoye abawala ababbi, mugoye abawala ababbi. Omuwala afumbira ate wiiki emu n'anoba nga bamuwasa mbaga. Mugambe oli live ku TV ki? Oli ku TV butereevu
Sirina buzibu. Kino kyonna kigenda eri kiwaba wala kino ekyokuyiga. Tofumbira wa musajja ng'ogenza kumubba. Okitegeera. Abazadde bo obagamba kiko ekino ekigulawo. Abazadde babulirira abaana baabwe n'abazadde kati bakozi ba ssente. Wakati ono omwana embeera gy'atulaga buno obudde alaga ng'abamusindika agenda akula omusajja amufumireyo wiiki emu agende. Okitegeera. Kuba twayogeddeko n'omuko, omuko yatugambye wiiki bbiri z'amazeeyo yakamuwako emirundi 3. Ebyabakulu. Kiyinza okuba nga abantu bakitegeera bulungi. Andi kati ssebo ono wetuli waliwo abaana abato abatannaba kwetuuka abatayina kuyiga. Ensonga z'omubuliri abuzaabuza. Okitegedde bulungi nnyo. Omukazi abadde asula ayambadde. Omukazi omukulu asula atamwenge. Ensonga ffe twanonya wano tetuva wano oba ssaawa 8 oba nnaku 3 tugakwetenda mutufumbire na wano oba bamagye gegazi ne bakuba amasasi 10 tetuva wano kubiri batuwaako kimu. Bagamba abavubuka tulina empisa embi. Si mpisa mbi, ezo mpisa mbi zitya. Mpisa mbi omukazi okuwasa embaga namalawo wiiki 2 ofumuba kontakiti kati. Omukazi kati wakusasula buli lunaku nti iyo omukazi ayinza okugamba nti lunaku badde bamikola. Ate kati omugula ayakuli gwe waabwe malaaya. Abazadde mubulirira abaana. Ebyo byange. Abazadde mubulirira abaana bammwe osigadde gwani. Chairman wa kyalo kyokka wabula chairman w'abavubuka bonna. Omukazi ono Ngafa abavubuka abaana bagenda ne bawasa omwana nti aze kufuba omukazi yafuba. Senga chairman kyenda byewera kyesobola ogamba abavubuka bange omukazi ate nakyo kibakoze kikyamu. Batulinde ne batugamba nti omukazi bawayiriza mutabani wange bw'amaanyi talina. Ne bagamba muliisa Minerva yakula. Okasente omwana ng'alina amaanyi. Byagala ebyo batuwa omukazi oba tudize ssente. Ne ssente tukyazaagala. Bagala mukazi w'abakasigadde. Kamale bawo omulala yogera. Bade katuwe okumuganda kale ku mikwano gy'omugole omusajja abaze okunona omukyala. Yamusebu. Obagamba ki? Ntise butikidde abantu b'Erwengo. Omanyi twabasuubiza basebo tugenda baweza okuva eri nga tubaweereza ku mukutu gwa Misuyo TV. Kakati twagala kubuuza ebintu obifunye tulaba wano ensawo tugirengera kiri kitya. Banange ku bintu byabadde bansalira byonna ebimu ku bifisewo nga sente ezimu bazirya bye basesemye ne bagamba bino temubibala ku sente byewebiri n'engoye mwezirya za gomesi bye basesemye ne bagamba bino temubibala mubale endala sente bino mubireka byewebiri obizeeyo sente nkali ne bazituwa. Kakati tuba tubuulire kibadde kiteri tuba okujja okubanona nga bagamba ate omugole talabika biki tusiira kumunona kyabadde olwamutuuseeko okumunona yakubutuse n'adduka misinde mwami Kyeita yeyanyambyeko okumukayiza nga buli asooka yakozebwa bafuutira mulezi wa Moses Katongole naye ng'asaba omuntu bw'abanga agenda kufumbirwa yeesibabiri nti agenza kufumbirwa musajja so si kubba kakati abakazi abasinga obungi oba emikolo gino mwekaka bwekasi kugamba nti nammwe baali babakubye ku mbaga otuuka otya ekiseera ekikubwa omuntu embaga gw'omanyi gw'otayagala gw'otagenda kuba naye gwe nokkiriza akutekeko empeta nokkiriza akyale ewammwe nokkiriza aweeyo ebintu naye ng'okimanyi togenda kufumbira musajja oyo obuvumu mu bujjawa obugamba nti ogenda
kukkiriza omukolo gubeewo eri omuntu gw'otayagala kati ye mukazi ono oba bwe yabali akafumbirwa oba ebiseera ebisinga abakazi bano bansobera omukazi ye muntu ajja n'omuwulira nti baamukubye embaga mu wiiki emu n'anooba mu maka ge baamukubiddemu embaga sebo n'addayo ewaabwe kati mulimu abasajja abatanywa guteeka nga ye togenda kunooba asirike ng'agenda kujja abanja ebintu bye yabawadde bazadde bo ng'agenda kubibanja kati kye kituuse olunaku olwaleero omukyalo ono baamukuba embaga bulungi nnyo embaga eno omuvubuka ye yagimukuba kyokka yasondebwa n'emikwano gye egy'okukyalo bavubuka banne beekuŋŋaanyamu omulimu nga bw'omanyi emikolo gy'omukyalo musajja wattu n'agenda mu maka g'abazadde ba mukazi we ne bakola omukolo gwabwe omukazi wiiki emu yokka nga yakamala mu bufumbo tannabaadde n'okumaliriza anemoon n'addukayo n'adda ewaabwe yalimbalimba bbawe mbw agenze kunona muzigo omuzigo bw'ogenda ew'abazadde bo omalayo ennaku 3 omukazi agenda mwezi mulamba tadda omusajja alabye omukazi tadda neyeesitula n'alumba obuko n'abagamba kiki omukazi nga takomawo omukazi n'akamutema ndi zisaagala kudda wuwo omuko kwe kubagamba oba toyagala kudda wange n'akakukuba embaga ebbanga terinnaba kuwera nkwate ebintu byange mu bimpi bye nnabawa byonna gw'osigale ewammwe mulimu abantu abamu abatasaaga ebyo bye mugamba musimanya gwe toyinza genda ku buko kubanja bintu ebyo bibyo mulimu abantu abamu nga bo tebasaaga baaba nga yagenze dda n'abibanja kati ate ono agenze n'abavubuka b'okukyalo nga tebasala kuteeka nga bakambwe bazibu okubanja ebintu bye basondera mukwano gwabwe bagenze kubeereramu mukwano gwabwe basonda batya omukolo gwabwe ne gukolebwa gw'omukazi n'otandika okwagala okuzannyira mu ntuuyo ze kati bo bagamba baagala mukazi bw'aba takomawo mu maka baagala bintu bw'obudde bugenze okuziba okwetooloola omuka avuddeyo ne suutikeesi emu nga gye bamuwadde naye nga n'ebintu ebirimu byabaweeramu tebikyalimu oba apondoozi oba n'addamu n'abanja simanyi kubanga ye omukazi aba tagenda kudda kasita osituse n'ogenda olabagaana kudda ng'okyali eno ow'omulinzi olwo ng'osituse ogenze ositudde ekyalo ogenze okubanja naye nnenya bakazi nnenya bawala obwo busiru bw'abawala bano babeera otya n'okkiriza omuntu gw'otayagala gw'omanyi togenda kufumbira n'okkiriza mukole omukolo naye awe bazadde be ebintu bye ng'ogenda kumumalira bumalizi budde obwo buba buyita bubbi kati abantu abamu bagamba nti omukyalo ono ne bazadde be balabika ke kakodyo kaabwe ke bakozesa okujja mu baki mu basajja emmaali eriyo abawala bemmanyi nga yakafumbirwa abasajja nga 6 naye nga buli gy'afumba gye bamuwasa empeta tafumbayo bwe bamuwasa eno wiiki emu ng'addukayo ne bamukuba embaga endala wiiki 2 ng'addukayo n'ewalala nina omukazi gwe nalaba abikola ne batuuka n'okumutwala gataliiko nfuufu naye nga lwaki bazadde bannange mulimu ebintu by'otunulira n'ogamba nti bannayibina bino bisoboka naye nga bituufu omukazi nga bakamukuba embaga nga 6 naye nga ye abala byanfuna byebyo biri ku sayidi eyo naye nga bwomubanga mulya ebintu by'abantu mulaka mulondemu ebintu by'abantu bye mulya ogenda kulya ebintu by'omuntu amala ajje ku buka bibanja akuswaze ogoloze nti gwe oli mugezi kumbi bagenda kuswazaswaza ekyawo kyonna kyonna kikutegeere si Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera omukutu eno nsibuko y'amawulire ng'otagenda kusanga abantu wala wonna wonna abatannaba kusubscribinga simanyi kye mulinda mugende maaso n'okuba nti ate mutwegattako so okuba nti ate tutambulira ddala wamu mbaagala nnyo mbeere bulungi mweraba